Simba gane ne banna mabulire Radio Simba Charles Romsha na Siraje Rubwama ne Ahmed Kateregga Musaazi Siraje Charisa inabu akute notebook walinga ayagala okusimbula agende naka na kalamu kabeyi mtono na hei akanja zisi na yesebu nsaba jaka saba mama nyele biki wakubwe wiche eno irani yabadde mukuluka plani yo kwesasuliza ku Israeli guliro lisomye ekifuula nenge eguliro lisomye ekifuula nenge eguliro ettufu liri nti Israeli yasse omutujju na chinku ngenda lwache kola okwesasuza esonga kwesasuza nenda omutujju na chinku gweno nyereze emyaka ana Israeli gwe badeno gabadde wangayira kukata yafude yes yafude si Israeli yamkubye na Israeli yasse yabadde Lebanoni owa Hezbollah kakati yigulire no wapara no akulira Hamasa why do you think them to you because yalondewa there was the Oslo which was please there was the Oslo accord Oslo accord yakiriza the Israel what the Palestinian Authority okuba akaloro Gaza ne bakuba akaloro bwakuba akaloro the head of the Palestinian Authority under the Oslo accord na amulonanga katikiro nga prime minister so he is an elected prime minister and exiled prime minister. Why do you call him a terrorist? Siraje tugende maso. Agasemba yegeka okulonda kwa Venezuela kwa langiridwa nga awangu data no mwa kamba bamugamba te wali igundi. Results sheets zilaga ba kumiye mu mwili bali kuweka la kasa ba okanya okulonda kunna. Nabano bagantu. Ate nebayo mijulwana agamba nti waye nti oyo ye ya wangu de tumuyoza yozo opposition. Oyo mulwana muzibu nyo. But I read the statement. Did they congratulate him? Ampuliriza gasimba gane nebanna mawulire. Si eliaka kasanti wahi nti oyogedde kuchokuweleza mu koti nti ye John Kakande yamuweleza agenda reportinge mu koti haigamba ulile wegakolwa kati ya welezani ono bamuita mubuke nene bayo no mulala mpereza agayisebo mu koti bakuweleza ngayo ngechibonerezera ndi aba New Vision bwe baraba nganga stories zote zikakata ndi zili muhu omunyo ogutanoze aga ndi gendo reporting ile mukote era ina gwagamba wanate mukwano gwange omunene funo omunye prime minister ya mwemulugunyake omisete nzeri nyamba dendi ogedde era accurate eh agenda kuri court reporting neti yalwaye na ganti wanyu wa ngenzi ambuliza gasimba gane ni banna maulire Kateregga ntandikide uwo akati abo abe afa barunda obo ibira byo nimbyegera makerere nye byaki ibyo gena mu court kuriza mu wandike nayo kugena makerere ku bisoma yataka makerere yo okuliriza chikulu eriyo munamateka kugambye sebo Kateregga teriyo ndagano jokola na afunye sente za PDM era n'olwekyo teriyo koti erimunsa ya dentono bweti egenda kusingisa musango alemeddwa okuzaaye za PDM neze emyoga wuno munamateka I agree with him in toto chwara yemuko chenga yana byemukora anti if it's a soft loan we magazine emyo kusasura that's a civil matter it's a debt it's a chwara loan bwezi bazine emyo kusasura why do you prosecute me it's a debt ntwara musivo ye ntwara musivo koti ofune judgment ontwara the judgment kuri leta where does the state come in in any case it's not your money Bobanga was a sako, it's no longer your money. So it is it's a grant to a sako. Sako on the zimpa, the sako manji. Entwale mukota za sako. Yes. Ampulirize n'ensonga njikomezaawo. Abageto bayinza okuwulira Romshana. Kateregga. Government isigala ye garanta sente za muyi wa msolo. Kateregga emyaka asatu mugumu later. Nzijukira bulungi nnyo. Nagalabibuddo
nagala byoyo mujukirako ensonga eziwerako ekisoka nti jajjange yali musajja wakajanja bulungi ku bintu bya Buganda. Yali avuga eggaali ya laale oba eya Phoenix zaali bbiri, ng'alina Phoenix alina laale, nga gyapakasa baamuwa bagitani Toyota pickup Hilux. Naye nga lwaba agenda okukola ebibye nga ye Hilux agirekawo bwesandibadde n'alinnya Phoenix n'agisotta. Ezo zikyaliwo eggaali ezo Phoenix ne laale sirowooza bazitondawo. Waliwo ono kampuni yali ezitusa naye nga za sente nyingi. Naye omusajja yavuganga laale n'agenda e Naggalabi Buddo ng'ava Maganjo. Naavuga akagaali mpaka eri ne mumubuzo waise wagenze kukola ki? Tatulongoosa tutegeka that bumalirivu tutegeka twasuzeeyo kati tukuma nyumba yaffe koleetya nga ayina obumalirivu kati ne watuuka stage nga yakulongoosa nnyanja ya Kabaka. Nave uwe kafubo yakulwamu Alhaji Moses Kigongo nave uwe gye yali asula najje waffe gye twali tubeera mulago kaleero naga nti mwenna muti munjolekere ye nga avuga gaali ffe nga ayagala tutambulewo mpaka ku nnyanja ya Kabaka. Nze nasibira mulago ku kisaawe nga nsamba kapiira kange ne kanoga era buli lwe baasimbulanga nga bwe tuwetaawo nze nga ku kisaawe mulago ntuuka era ng'olwo lunaku ndumala nsamba kapiira nengera essaawa ze balina okubanga bakomyewo nembeegattako. Naye eyo obumalirivu bw'abasajja abo nina n'omukyalo omukadde yali wa myaka nga 8 yali asula saidi z'ebusege eyo yakwata famire ye practically ng'esula ku nnyanja ya Kabaka balongoosa obumalirivu obwagazi essuubi omulundi ogwo essuubi eryo nga lirimu bibiri ng'oggyeko restitution guru ojjukira the guru resolution. Guru resolution si ya parliament, si ya CA, ya Army Council. Army Council resolving. Army Council high command. Army Council. It was Army Council. Resolving restitution ebidala nebijja mu mateeka. Tutambudde olugendo okutuuka olwaleero. Katerega reflect olugendo olwo. Ne ebiroto by'abantu. Nze ku lwange nali muto ku biseera bya Amin n'oluvannyuma nasoma nnyo documents abataka okuva mu buli district oba mu buli region basinkana Amin. Abamu ku be yasembayo okusinkana baali ba Buganda nga mulimu abaaliko bakatikkiro basatu Mikayiri Kintu, Paul Kavuma ne Mayanja Nkanji. Josh ne basaba okuzaawo Obwakabaka, ne basaba federo, ne basaba okuzaawo ssemateeka wa 2002. Amin abagamba ebimu ku bintu bye basabye bikwata ku Uganda yonna. Amin yali yasuubiza nti walibalayo National Conference ey'abataka bonna okuva mu bitundu bya Uganda byonna balabe ebi ebisoboka n'ebitagiraki n'ebitasoboka kuba yali ataddewo n'obukiiko obuwuliriza commissions of inquiry bungi ku nsonga ezo naye simanyi oba waliwo akamaliza ne ripoti oba zaafuluma. Kakati Amin yagenda okumala ne bakkanya ku kintu eki kye yabawerawo ku olwo ti kale y'omulangira ayitibwa eki Ssaabataka full stop. Era omulangira Mutebu yakomawo wano nga Namasole amuzaala Azami Kazaye na Amin n'agenda kwaino okukiikako embuga. Amin namugamba mwana wange weesomere abakulimbalimba nti Obwakabaka bwakuddaba kulimba. Uganda tedda mabega nga kooti edda maaso nga ki nga Bugolo yafuuka Republic. Ani agamba olwo? Amin agamba Mutebi Uganda yafuuka Republic naye nywerera ku misomo gyo tebakulimbalimba. Omwaka guyinza okuba nga gwaidha 75 kaakati ne tubeera bwe tuti
mchinana mu issue ezama nyinga tuli mukalulu ngiri bya Buganda tebirimu yadde abantu babanga nabyo nga nkanje yabyogeranga ko yali musajja muloko ne watu niyo musajja kamita waluli ya luyimbazi ambuza ndi kibazo nabali mu studio. Are you sure you have the stomach to actually give us truths about the story you've started with? Chali simudde mu byo kuwachi nze ngambi ku bo mudamu tuine mitwe abuza. Are you sure you have the stomach? Ne stomach ukugera half the truth code story jamtandise na yeye baga tu amazimana. So mchinana yabiyogeranga kebye bya federal no bwakabaka yali jo hash mayanja nkanje nibatu kanu mulangira ndi musamize ngata musajja mulokole nduza yali jehovah ya pastor kakati mchinana mukaga oba yali July oba August musajja bamulangiranga obukoddo obuguru nkanje oyo nese bato adde mukuzika Dr. Musitwe Masaka mukitundu nkanje je bamuzala ngera yewazaliwa ne Joseph Mubiru governor wa bank ya soka yewazaliwa Chintu Musoke prime minister sebo bantu ba manyi ka erenduze yova ne mukuru Sempija nayo kudayo kushiri abataka basinkana president bamusaba ibintu bisatu bamusaba federal ne bamusaba obwakabaka ne bamusaba n'okuembiri bulange masiri ebyo president Museveni n'abagamba ebintu byonsa tule byemusabye biri serious bijja kwetaaga okwongera okugira ki okubyetegereza naye asigala ayogera n'abataka ate oluvannyuma ne sabataka n'ateekawo sabataka supreme council ekikolo sabataka olw'okuntikko yali ekulirwa omulamuzi Musoke ya umula kwe kwali Professor Nsibambi ngolo olwa Professor Nsibambi twaluyita ng'olukiiko lw'ebyaffe kakati ate nga ame council resolution yewedde mu 92 enteeseganya zigenda okutandika eziri fomo olwo kabaka nasiima n'ateekawo akakiiko ak'okuteesa nga sabateesa ye Professor Paul Nsibambi ku saidi ya Buganda ne Prism 7 naye nasaawo akake nga ye sabateesa ye General Tumwine kwaliko baserwanga lwanga n'abalala so mu biri ebintu ebisatu bye baasaba babisaba Amini, babisaba Museveni, ekyobwakabaka kyaddawo bukolokolo. Ekyokuzzaayo ebifo by'ennono, embiri, bulange, amasiro, byaddayo bukolokolo. Kwaddiza kyonna. Mwaddirayo nze kulwange kyendowooza nti tekyandibadde kyeyo kyandibadde kya Buganda government singa federal oba regional government ebezeewo kuba kati kwagenderako naki n'ettaka ly'amasaza n'amaki n'amagombolola ne mayiro entongole eza Katikkiro ne baminisita. So bwe ndaba emyaka gye n'asatu mu ogumu ekintu ky'obwakabaka kizeewo obwakabaka buddiddewo ddala nabadde nina we ndaba nga mukulu mulwanya muli ku TVM nga gandi yali ne munywanyi we Kategaya namugamba muna sustaininga n'ebintu bino emyaka ebiri bana abavubuka yanga generation bana abazaaliddwa ku obote n'Amini ebyo banabyappreciatinga mulanya muli yagambye nti ate babyappreciati nze n'okusinga ki n'okusinga ate abakadde ababirabako. So ku lwange ekikitambudde bulungi nyinyinyinyinyo ebyaffe nabyo bitambudde bulungi yadde oba management erimu ebizibu oba ki naye kitambudde bulungi kati ekine ekya federal kirimu ebyobufuzi nalibe ne Katikkiro ng'aga nti era ekyabangibwa ekikyetaaga nga nabiri bwe bitazibwa nga oba oliawo oli bwe yandyagadde naye nga byawe entandika for example bagamba nga li tebazaawo bakabaka tebazaawo buki bwakabaka naye kabaka n'agenda enaggalabi n'atikkirwa ensi yonna n'esanyuka era sabo nze ekiro ekyo nekimala naggalabi mukama wange Grace Makula mukulu yali nannyini ngabo yanteeka Benz n'alagira mukodomi we Dr. Tendo n'anvuga ne bantwale Buddo bunga bukyalisanga 2-3 era saba abamu ku bannamawulire ba wano ebintu baabijja ku nze
aba print aba electronic ngaba seruga nabala ne aba print bagana ba chigozi ba sento ngaba new vision bagero kujanga not all birumbirumbi byao eranze byenna formulating zina ba wanga brief walabe byaji for example nakola observation ngabu mayanja azene omtaka semanobe ne kabaka zene jeri Neri wangu liriani, ilia sema nubi mtolo wa hivirumi rumi. Hapu maenja ya soko kusale dhilo kufewa sema nubo kudachi. Waka waka. Nenchu wa mulu njama vision inebachi kuwa minyo. Loku wa abu ya lama njidu anti ya sala nge dhilo. Kwa mtu minache mboge na mchua. Nechukua atina yodala. So, ndi proud nage nti echintu na chetabamu. Atene mba proud nga. Kabaka ayogere eri nobera proud nti era amawulire wagawa twist ya Siraji saga wa, my own observations ateze nizi sharing ne banange nizikolera dala opinion nenga teri amanyite a small boy nze chatandikide kunze president nayogere eri bulange eri olukiko mu bulange ne kabaka ne katikiro nkanji awona ne kilicho gamba emyaka 3 mu ogumu waliwo okutyante ebintu bino biyinza obutatambula ali mazuri yali awandi kanti Mutesa the last kabaka of Buganda nga bali kweli theory ya mini nti obwakabaka tebulijira ki obwakabaka buzeewo ate obwakabaka buno bwali busobola obutaddawo kubanga kawefube yali akoleddwako bukyabuvaawo mu nkaaga mu mukaaga yabeeranga agwa butaka lule yagezaako okuteekawo wano barijono commissioner ediribo wanga wa Buganda ndoze n'okulayira teyagira ki teyalayira mukyukakyuka lezi yasemba yokola nekyabika nti ebintu ebyo bizibu naye Museveni bwamira omwoyo mwame kanso nebamuwakanya bakahinde otafire babesije baseruwanga luwanga nalemerako Museveni ngo omuntu yasamu kinene Abaganda basamu nyo kwa utolwe chinana mugumu chinana mkaga balu itabamu tebali ba spectator angaiza nsambu mugumu nesambu muenda tebali indabulinzi wanu mchisawi mbili wali tulinda gali konsaro bali ba zanyi ni ila bali ba sobolo kuhisi wawo ni umu sajate ya bali isawe chintu nechiba kati nzendoza echeta agisa kati wana fe tubere yu mikolo nebanjulo umami wa saba sajia kabaka owomuluka nebanjulo umami owomuluka owa government no gambo mwana uliasoma gundi SST ukubyawula yes akimanyi tuno bishop abawe na mirembe nuna abawe rubaga ibi bya dini niba nabarabikanga abakolo mulimo ogumu bonna bakubiriza abantu committee development bonna bakubiriza hygiene bonna bakubiriza kulima na kulunda nze nsubira kati ekinzo okwetagisa era nawe na kumkoto nawe gobera ko gwa Buganda think tank je bangamba abamu nesimanyi balo yabamu tebakanya nacho nti provision izo msemateka mbubweziru waonga tezikola ziba teziriyo mu provision ya chikumi mu nyinge ya chikumi nsambu mumu nana ya semateka wa chenda muetano ngewe ya longo sewa mbili etano ne mkawairo lukubaba mba bionu na kawairo ya shedio ne haba muate atuko zeba itobu wairo ne mkawairo kumkaga sixth shedio bala ambike ekintu n'endagaano y'olwenda kiyali teyakola ekintu n'essemateeka wa 1912 kiyali takola engeri olukiiko regional assembly mu kitundu ekirimu obwakabaka bwe lunaabeera nga kabaka ajja kulonda kimu kyakuna ekyabamemba b'olukiiko olw'okuva mu 25% era nga abataka abo be bajja n'okubakiyita standing committee with exclusive powers on culture ebintu byonna ebyennono ngaabo bye basalawo luli olukiiko olwawomu terubigira ki omuli okusako kabaka n'ebirala n'ebirala so nze ndowooza nti olugendo of course deliberately n'obuuka disagreement we yali eriwa enkiiko ebbiri enkiiko ebbiri kyazuulwa nti zijja kuwa nange nzikanya n'ab'emmengo webaga nti kubanga ndooza gavumenti yali ega nti tubeerewo n'enkiiko Yunusuf Kasirivu akugambye nti tobuuka nakya minisita w'omayanja agenda agamba abantu nti obwakabaka tebuliiwo ekyo nakyo kale tujja kituukako naye kiri eky'enkiiko ebbiri kyali kiyinza okutegeera obubi n'okwawula abantu oba abaami bano nze bendabanga abaami ab'emirundi ebiri bwe baleeta obuzibu
Chiria cha sibuwa hondo za chechali chisingo burungi. Ndo za side zombi, government, nebitundu ebirale bya Uganda. Kwa waluwe bintu bivaloza nti Buganda ya visiva Kenya amanyi. Sebo, ingate siye ya lienyo. For example, joga nti katikilo. Yes, ajakulu onde wabandu. Ne, ngaro onde wambazali na nwabe chitundu echo. Habibu nyorobeba chia siva konga bata nti abafuru chivali baba malako ebifo mparlament neroko gabi. Bano baruwa mshana. Tibajia kufuwa mkatikilo. Ne wakati, bajajabi. Bainu kubanga bali wabamu chitundu echo. Insalo za Uganda wezako mkubilo wa mkumu endachi abili mkaga. Kakati echo, ne chichisiba bulungi. Chiricha abadda gamba. Chiricha mkuru manja. Mwami manja. Ali entitled to his views. Kakati ye mwami manja. Alimba na abagamba nti ekyazibwawo si kingdoms ne traditional institutions. Ekyazibwawo si bwakabaka ne bukulembeze obwensikira n'obwo obukulembeze obwennono. Kati mu Luganda, nze lwe nayonka mbabeere, enjawulo wakati w'obwakabaka n'obukulembeze obwennono n'obukulembeze obw'ensikira sigirabawo. Ekyo obwakabaka bwa bika bingi. Kati obwakabaka bwa Katonda. Kingdom move nakono asiba asaba wanonga atandika ngayogera ku bwakabaka bwa Katonda na kikati obwo obuteeka luddawo. Mwami mayanja nze ndowooza nti waliwo mu byettaka yiwenzikanyamu naye ngaza amasaza wano ne nzijukira Romshana. Romshana alina ebizibu n'Abayudaaya nga balwanira teritori yaabwe naye waliwo yajja wano nga oba yasuze musanyufu kiki nga tuyimbira mu nnyina oluyimba lwe yayimbanga. You know, chora sora kwa sonywa. Hey. Balimba mama. Hey. Sayuni. Sayuni. Sayuni chawa. Sayuno mwiguru. Ruhanga ya jatu jabera. Katonda jabera. Mbwe indufa jendi genda. Au. Mama nakiriza. Hey. Na hawa wana. Tuwa mungu hile suka za white. Raga yosifu na kuweba kamu suka za white. Yesu za Yesu na astwara ku kanisa rubura nazi bakamusewe Yesu gana ukiriza ukiriza nje lyo bwakabaka obutali buno nenga obita Zion. So echa mkuru mayanja mba nkirabira omu na ye okusomozera okuliwonga mukiriza sebo okusomozo okuliwo katerega about what the story nja kudda ku contentions bones of contention siaje rubama Katerega chatuwade echangu ewa Katerega is to narrate simple, the story. Simple, simple. Katerega abidusi. Olubuto, tainamu berti. Siraji, emyaka satu mungundu. Contention, eba derudawa. Okusikomugua, okutuko olwaleero. The highlights of this contention. Era, relationship erudawa olwaleero. Njaga kutandika ni Nengu mzindaru kwa sila jisigundi Aha, sembe Omugenzi Joshua Mayanja Mkanji Choku kodo, sima nye wanchi muteka Niba nange, rinyali omusajoyo Yaja wafe Mkulao omusajye yali dereva we Kati oli na mkanji ono ye mkulu Mayanja Mkanji ife ya tuga anumuita Kati fabana abato Netugama mkulu Joshua Na atusomesa Na mkanji nze si nze Joshua Nze Joash Mayanja Mkanji Era na atugama nti mwenibari kukaru uvilide Tote ganana liyo Yes, tigamba Mayanja Mkanji Yes, tuama libanga nga funge Na yali msajia mzimu Na mali banga nga simanyiri nyari ya musidamu Yali chika kata kudereva we edda Nga Mayanja Mkanji buwa basi vyo busurubu Babu itanga busurubu kana kalivuka wagu Mustache, nechino Nga ganti ne dereva we Aina kwamba kubera bwacho Baina na kwambala suti yemu kaunda suti yemu nga bafanagana kati bino byensomyo oluvannyuma byebindaga nti munsi yekikesi tebamanya obono Romshana obagundi era ne Paul Mwanga yino musajja ndoze bali bamuyita makanya yali wembali yabanga edisiwe nga bafanagana nga bambala kimu era nga abantu bababuliza buliza ddala Abantu amu wabagala manya abiri
Nina mali banga nga complaining nga silamu batu sera batu wa minister wana nga ngamba wukutanto mmanyi ya jabeli nengeli ya jabeli na yutigira vanyimu nani mmanyi vidandi sadi so ni manji ankanji Johashi tezo bukodo mwesimanyi wukomasimanyi wukutandikira na ye dumu tuba tuli mu coin hotel tutrete kekira okusomesebwa okubangulwa okulonda okwali kugenda okudda kombisele byonga ye minister wa finance yali agenda okugula nga kwa naku satu twasulayo kumachana gulao na gamba banaye nina business schedule nze nno kugulao ate nno kugalao after 3 days nyengenda kutambula mufuwayo wetu compactinga ebintu bino byonna mu lunaku lumu nimugenda okusoma mu naku satu niwa vasa sura sende za mwabaga ni mwadaya wa sigara ni musigari mwote umuruko lenga buwa gamba yes penatua kidiza batu batu compacting yero kusama tuwa kumana saa wa bizi za chino ni batu sasura avadayo ni vadayo ni ngamba ni chile kau na ye ya Buganda na benefit ya uzi wovu nene controversy nene eliku landi ownership land management kwata ku Buganda King Louis okuna mu Faransa yagezako ku managinga ettaka nelimulemerera era yamaliriza bamu assassinate nzili mukazi we Mave Miriam na iba mu assassinating ngitaka likoze iki limulemye oyo yali wa 1758 kakati omuntu yekka amu yagezako ya ku managing ettaka obulungi yali Prince William abamba muitanga konkwala abamuita bastard obyafayo era embeera yettaka eyalema bali bali batuka no kujja kuba kubananyini takanga abakatuliki babajja ketaka lingi yali we bungereza te bali bo ono ngamba kati ono we bungereza ne ngamba bali che bali mwa we bungereza ye kisobola ti bali batuka no kulijja ko ne walijja kuba katuliki ne walijja kuba landlord baka kabalitunde bali guze banansi abasobola ne bali mwa ne batuka no kuiteka ko ba commissioner ngati bo linondi tunda otwala ko ye kameka bye so William nakola ekintu omusingi ogwaleta ettaka lya Bungereza okusaasaana obwenkanya bw'ettaka ne butuukako ne mu Uganda ng'abaali bakama baffe emyaka egyo gye twamala nabo bwe baali gabana ne bagabana ne baleka waakanaana ne baleka waake ne batereka ne bagabana abakulu ne bafuna mulimu abaafunanga omulangira akakungulu yafuna eriringa ye abasiraamu batuwayo kawuye butambala katono bawa mulangira kakungulu oba mbogo mbogo anti kati ye famire eyo andi otuukiriza oliaizo omutaka Nadduli wali wafuna ina afunako paati nene nyawo n'abalala be basobola kati lino eryasigalawo ne bagamba ne baliterekerewo omugigi ogulijja omugigi oguliddako eryo lye lyalema lye liremye lyerivuddeko n'embetezi okubanga likola ki nga lireeta embetezi otherwise senga issue y'ettaka eririraayebo sirowooza nti n'abantu bandidimaninze federal kubanga yes nga eri mu bwenkanya akatikiro nase aliko kati kyakozeeko katono okuteeka mu initiative mwanyi zitezirima abantu ne bavuwayo ne balekera okutunda boda zaabwe ne baddayo ewalala kikoze naye kati obuzibu obwebuze nti in fact Siraje e Masaka bayagadde nnyo okufuna abantu okwekalakaasi naye nga babalaba nga n'omuyaayi gwewandigulidde akaveera ka walajja ajje ku luguudo waakiri agenda nabbe mwanyi musiri nini atamalira biseera ku luguudo abeekalakaasi babuze nti wabaddewo ekkobaane eya gavumenti eno okugezaako okunyigiriza ettaka balandiroodi mwebali abali willingi n'okutunda ngaawo omugenzi nagenda yagezaako okutunda yatundako
niba muri azamanya eri abali willing okugaba eri awe ndi road fund we bagikola land fund we bagikola teyali teyabuna bitundu byonna mostly bagitadde no eri interest za mafuta etali interest za mafuta ebibira bigenze biri azamanyizibwa ne biribwa etuse gomba boyita mabira wali olaba ekibira ekirungi nebo nyingirako munda mita za 3 olaba nsuku ngemiti jonna bagikola emiti ejimu twagenda yo kontusula mu mabira awo no mkwano gwa mita Dennis Katamba ne batugamba nti bire amini ya Simba nga miti nga kozisa nyonyi helicopter na iwe nsigo emiti ne gikola ki eyo initiative wano tekola ki teriwo abantu bebagoba mu ntobazi bagoba mu okusinga banaku boka nti bwotu kenasa neno bibagoba mu ni baba twale mu koti ni bakoma ni bateka ushe ni baba ne banjura osanga wa mayumba agali mu kitundu kyekimu musisi wano yagoba yamenye ya nyakana mu ntoba ziriwe bugolobi nga musitu ekizo na mulimo lwa seba na bachi si alita naji musisi nyakana bamumenya ku nyakana ali mimi nyakana musi yamumenya ebugolobi flat hiyo nana haji kubwa kutaka. Gali vya albanyuwa kwa Sebana yali antute mkoti. Sebana yali hii inakati chari uo mugenzi. Nije ni kati bugolo ubi wali wafe gaba. Nima minya omuntu omu wa petrol station. Nima minya neno kuwa nakawa ngeo kuhilana wafua. Omuntu omu na batuwa mkoti na abasinga. Kati bako ze chintu chichimu. Mu Uganda. Botuke ekazi wali uo lutinde lugendo kwa habi. Katenga lukuma masanyalaze. Manene amazi galukuba buli kiseera luli mwenja tika nene mba bwegenda yo terutunula mukulu abali storinga watya enonya muntu omuye kago ba complaininga kenyo ne gamba gwe tukugobyeo ate wano abuyinja tubuteme wano zimbe wano tozimbawo olulizza simba kana enkoma siaje unzika enkoma unzika bwenti ndi abagaga babiri bali awo ngomu wisobulo wa president Museveni ne siraje togenze kati atemo bya nema ndi mu Buganda netaka ye olokuba oli umarusi siwayo ono matovu Francis ye etaka ili bali nyaga ngate president amanyi envoji yavo nayo nengeri ji yakomya tunyefunza na muyamba kona koma wano ne bamukwata ne bamubba kati alinga agantu ba whistleblower wangaba na abachikoze ku Uganda Human Rights Commission okusasula kwa kutekwa kumanya gibwa tayina kya basasula simba gana ne bana maulire siraje ahintinze ku chintu chetaka njagala genda mirango naye etaka ebadde bone of contention abasoma enagano yolwenda yali ndoza mkulu Odoi Tanga Fred na nsomesa ebyafaayo bwaba amenya ezimu kuzali criticism ezendagano yolwenda ensobi eyo abantu bakyagikola n'olwaleero era nti mumanya ge baatuuma Kabaka wa Buganda nti baga nti Kabaka anaayitibwanga His Highness Odoi Tanga Fred na akasaza ukuwansi naga nti ono Highness abera mulangira omulinda ngoma ebungereza obaba langira bo matwali nti abo baba balinze nti tabera Kabaka nti Kabaka abera His Majesty naga nti kasta bakuita Highness baba baganti akusese tudde nienda gano yali ekiriza abaganda okuyita Kabaka wabwe ki binegative babaganda baba ganda tebafa yoku banga basigala bakyamuita saba saji nesebe kyekya okuwa gochi lisona sonyo kigendako ekya His Majesty ne His Highness kikulu kubanga obwakabaka bwe budda hujuzi nabaganti nga tetukyali twale nga Kabaka amaze okutikibwa tajja kuyitibwa His Highness ajja kuyitibwa His Majesty ne bamuyita His Majesty President Museveni mu mukono gwe n'abawandikira n'abagamba nti His Majesty oba Her Majesty kiba kitiwe kiweebwa Kabaka oba n'abakyala nga mukulembeze wa ggwanga nga bw'olaba Queen ye Bungereza nga bw'olaba Kabaka we Morocco head of state
Kasamukiriziganyiza, awo ne mukwataganana, naye kati ne Kabaka ayongedde kutereeza, naye nnakye mbadde nzijjako kye mmala nakyo ku kyo, buli lw'oyita Kabaka wa Buganda and His Majesty, bakujjukiza and His Majesty kitiibwa ekya head of state, ate kituufu. Naye ndabaho wano Bakabaka n'abakulu b'ebikambi bitundu bya mawanga amalala abeeyita His Royal Excellency Majesty, siwulirayo bwe babareyizingira nayo wabuganda buli lwogamba nti His Majesty naye abalala banyeeyitaaanjagala kasiro omwosho naawo waliwo ebbaluwa eba wa mukulu Museveni ate nga ntuufu ekyo tokikwalifyinga ngeriko ne stamp ne siro ngegamba Kabaka wa Buganda ebyo byabyomu toli head of state. In other words, the story Kabaka. No, the Kabaka was the head of state. Obote was the prime minister. Ochiraba? Arumushana byono nika amalirize opinion ye site bagala mazima kakati therefore chaze guru chalete guru chali ko minus weba kakati kubazo kakati waliwe yagambye twakomawo bukolokolo echo echichinokozayo odo itanga Fred ayinzo kubanga kati omulundi guno tacha ayagala babi mugambe nti yabitusomesa nange yansomesa history echibinokozayo ntiawo waliwo gap abasoma ebiwandiiko bya mwami Yoweri Kaguta Museveni ekyebbaluwa mbadde nakimisinga I must say neerunye Yoweri Museveni bw'aba awandiikira Kabaka wa Buganda n'abalala bonna aga nti Your Highness the Kabaka nze buli lwakawandiika nga nzeyo mu klasi wa Tanga nga ono ategeeza ki kati Kateregga nyambye akikwalifyinze nti ono agamba nti wayi nze kabwejungira wamuzakatmukulukibazowaliwaliweyo eriko kope si bazukulu mukulu kibazo oyinza okukirabira ku mwami Museveni naye Otango Doyi era yakugamba si Tango Doyi n'ebyo ebyafaayo nti Buganda yasooka n'ebeera protectorate naye ng'era state nga bola bazanziba naye endagaano y'olwenda egidimootinga n'egifuula essaza kuba mu Luganda province bakivunulanga ki essaza neega nti Buganda ejja kubeera emu ku provinces ez'omu Uganda ki protectorate kaakati era Kabaka neega nti bw'anaabanga omuwulize eri n'abakyala wa Bungereza kale olwo ne n'abakyala anaamutongozanga nga native ruler beewala mu ndagaano y'olwendo ga nti nga king baagamba nti nga native ruler owa Buganda province so naye ndowooza batwefuga byonna bisobola okutya naye bakabaka si buli Kabaka nti head of state mu United Arab Emirates kuba kati Dubai sije mutenda United Arab Emirates erimu bakabaka bangi ba emir naye barotatingbachairman n'abeera president noono Mutesa gwagamba mu 63 teyali Kabaka wa Uganda yali president wa Uganda era yayitibwanga His Excellency bwe yakomanga wewe ewe mengo eyo n'abeera Ssaabasajja oba His Highness ate bo baki appreciatinga practically kubanga era waliwo Obote bwe yabanga ajerega ebitiibwa bino ebyassa aga nti bakabaka baffe baabawanga ekitiibwa kyassa ng'ate eri Bungereza babiwa bakopi naye bakabaka baffe bali proud of that mpuliriza gasimbagane ne bannamawulire ako mbadde nkoonako bukoonyi kiri ekyettaka tujja kudda because ettaka ebadde bone of contention abaafuna ettaka mu lwenda ebyafaayo ebimu byenzize ensoma oluvannyuma abantu bangi balowooza nti ettaka baakoma okuligaba mu 1909 nze nagenda okukebera ebiwandiiko byewaffe nga abaafuna ewaffe bajjajjange tebaafuna mu 1909 baalifuna mu 1300 wawandiikiranga
omukulembeze entebe esijukira office no indicating nga byoyagala okukola ne wawoyagala naga nti byosabye okusinzira ku byalabye ogwanidde oba tokoze eki togwanidde omukubajjajja yasaba etakali yasaba obunene bwalyo bwali yasaba nga bw'onoosaba yiika kikumi oli eyasoma ebbaluwa bwe yatunuulira naga nti ono bya proposing okukola agwana bisatu n'amukubisizaamu emirundi esatu ku lye yasaba nerya mayiro Syria freehold. So etakali agenda maso kugabibwa. Atesebo ne Siraje lyagambye eri abasiraamu. Abasiraamu baagajjukira bamaze kulwanagana myaka gy'abiri. Abo tebaafuna mu lwenda. Ne banoonyayo ne balaba nga waliyo mayiro kkumi ezifisse naye nga baali babategekera linji omwali n'ensambi ya Hill Mission gye baali batajjayo. Abayikibuli kawembe ne baba wako yeriyeriti abasiraamu tebaali gyali ne baba wa mayiro mukaaga ab'ebukoto ne baba wanya bitundu bya Buganda eby'enjawulo si Butambala kati ettaka lya kuno eryaterekerwa abaana n'abazzukulu abalijja the confluence of crisis wano ebadde ku ttaka erisinga lye twayita erya freehold oba eryakenda akaaterekebwa omujiji ogulijja ettaka eryo lye liri mu territory esinga obunene gye bayita Kato Corridor mu Buganda Kyankwanzi Mawogole wa Bakateregga eno bayitayo Bulemeezi eno Ngoma eyo ringi yonna eyeetooloola Buganda gye baayita eya Kato Corridor ettaka lyaterekebwa savana nga literekeddwa omujiji ogulijja bano bagumba bonna ettaka eryo omujiji gwajja ettaka eryo lyerimu ku ttaka kwe basinze okugoba abantu mu bungi baligabye ne balinyaga bunyazi kati awo bone of contention nene nnyo ky'ovolaba nti abantu enfuna nnyingi bwe baba babanja akenda bandi tuyambyeko ne babeera definitive nti akenda kano kali ludda wa bwe kagenda eri district land boards ekimu ku bintu abantu bye baabuusa amaaso emyaka gino okuva mu 95 okutuuka wano mukadde wange Jaberi Bidandisali bwe yali minisita wa local government yali very opposed ku multiplicity ya districts nga buli lwogende wa Bidandi nti bakutule mu district Bidandi yalina dashboard ng'eriko by'olina okubeera nabyo twagamba district eribeera ne population yenkana bweriti ebeera ne trading centers zenkana bweziti ebeera ne bino ne bino ne bino temubiyina n'olwekyo temufuuka n'ebidandi baamuovarulinga enfunda bwe ŋŋende wa muzeeyi Bidandi ensimbi ziwoome mu muti wali naga nti mmwe ekizibu kye muyina temulengera gye tulaga kuba in my naivete nalingenze wa muzeeyi Bidandi nga mugamba nti naye muzeeyi bwe okaayanidde wano baleme tukutula mu districts naye bannaffe emitala bagujula bakutula kutula mu kinaana bagiyita gerrymandering naye nanga nti nti ekizizo nti mulengera kumpi kubanga bwe watulanga mutingo ogenze mu ssomero nanga nti buli lwe bakutula district etondawo bino ebintu bibiri wammanga etondawo akakiiko akagaba emirimu District Service Commission tebeerako bava mitala ebeerako ababeera mu kitundu ekyo era be bagaba emirimu era mujja kwetegereza ng'ab'omu mu kitundu be mulonze n'obukugu bwabwe ebeerako akakiiko akookubiri District Land Board nti ako ke kagenda okugaba ettaka n'atumya map yalina map ne
kana akantu akayimirira bakaita izo kweyimirira bweti nakwata ne mark nandaga districts zetwali tuwogerako nana tizi no districts originally tezali very tezali populated endala za suffering obulwadde bwa Mungota obwaletebwa sese flies kati tezali mu bantu nti bwogenda okuteeka mu district land board eno ye character y'abantu bwogenda okuteeka ku district land board ekisooka bagenda kubeera bazzi nga basenze busenzi ekyokubiri bagenda kubeera baavu bayinike nga kibazo bw'otwala emitwalo ataano bajja kuwa ettaka yiika kikumi nangandi ekyo kyekigendererwa ekyokukola districts ku ringi ya Buganda eno ampuliriza njagala okebera ebigambo bya mukadde wange oba byatuukirira Peter Chibazo, studio za Radio Simba Senta Musiwanda gi akutumidde Katerega Jalise Luganda, muuliriza wa program eno wa Lulango Kugambye nti oyina ebimu byovu za akataka naye bwono ogenda jali ojja bibulira Chalice Romshana Kakati Nina bwentereza abadde mbuuza nti Mairo Land kitegeeza nti Abaganda ettaka baafunanga square Mairo mulimu abaafuna square miles abaali abanene ne mulimu abaafuna obunene nga acres obwali obunyazi bw'abapolo kagwa kye baliyitira Mairo kye kyabangwira kubanga lyagabanirwa mu ki mu Mairo on average bali abantu lukumi nga buli muntu asubira okubanga ajja kufuna square miles munana naye batono nya n'ettaano oba omukaaga okusinga baafuna na ssatu or even less oluvannyuma bwabapalukagwa ne bamugwanya ne bakisingire abaali mu kyagi baazi kukumbayo ne bazi ne okuva mu kwekalakasa kwa bataka lukumi mu lwenda kumi na njia kujukira kwekalakasa batakabu emyaka gy'abiri ndoza abiri musanvu abiri mwesatu okuvaawo mu kwekalakasa abaali in charge of taka beyongera okugaba ettaka lingi nga baligaba ku ttaka lye bayita erya Mairo naye nga bagaba mu acres era abantu abaafuna ettaka okutuuka mu 1953 mwesatu awo baafunanga yiika okuva ku kikumi okutuuka ne ku bisatu awo n'ekirala mukulu kibazo nti mu Buganda buli nannyini ttaka lwafa abaana batunda ab'ebibanja ababeerako bafuna ebyapa ebyo biba tebikyali mu Mairo kyalisirwa omushaka njagala gwe gwaki olemesa Katerega kwogera njagala Katerega abeere nga interjectinga ekizibu kya Katerega waba ngoyogera ku bya Buganda alwana nnyo amazima galimu kuvaayo ate kakati no katuuliriza nkuuliriza kakati waliwo kyoyogedde ennyanja ya Kabaka njiraba kati nze wa history oba yasoma history kati mba mbuza bani abagisima that's point number one point number two basi misachi what tours because tewali ujembe zino zetumanye zafe za bulijjo twazi nase enkumbi enganda Nati tesimidwa banga dene simidwa Kabaka Mwanga w'okubiri. N'abamu ku bajulizi nga kyali. They are rhetoric questions. Mbadde nze kuba tusimanyi oba tulina ddaba okibuuze nti tukuddamu. Omujulizi ono I'm not asking for answers. Ate lwaki toyagala hapo? They are rhetoric questions. And your rhetoric creates an impression that bakulimba. Sima jojojo ku Mwanga w'okubiri. Si yadda nnyo. Genda maso. So what tools itaka lye basima oba aliteekawa njagala ndi noonye gye likola olusozi olwo ebbali n'ebbali so olusozi lwenda beeno ttaka lyava wali nayo lwava wali olusozi lwalubaga lwava ku ttakaawo kakati mukulu kibazo Katerega basi madamu mu bitundu ebyenjawulo abasi madamu ezo era bwe babeerayo ettaka eryo lye likola emabbali wa damu likola boundary
tujya kutambura yo tuberaye kagati mukuri kibazo tuyina the Uganda agreement 1900 tebajita the British agreement it's Uganda agreement 1900 it's Uganda agreement whether it's Uganda or Uganda tebajita the British Uganda agreement because owamanyi the occupation force the imperial force gwafugidwa company ulitakula nawo ndagano zize uwo ni nkuamba you are now my property as a company kata ni mankola antia nawo ndagano kata obulimba wotandikira but mkuru kibazo kati tunulire monaka ngabo badoyogera ku ma majesté ma highness those words the British monarch has gone through reforms so initially nga ababungereza berwana ko kufuna parliament tebajifuna ku onesere ba prata tebajifuna mudembe I'm even tolerant batani batani ni kings they killed the kings ukufuna parliament kitu yino kunonya who is the sovereign mu Bungereza is it the British parliament or the monarch the king kat king yaliwo sovereign I mean the source of law the will gokora na endoga onoga kati njikoze ne Bungereza na wojawano tuino kunonya ba historia kulwachi twabira na masiga asatu bozi kuno nkerese cyabade mu speech ya kabaka esiga eri abataka esiga eri urukiko and nesiga eri ya kabaka right then ni waberaho the katikiro kumu should call the prime minister ngabo tukina mbongereza lero and katikiro account to the rukiko katwano the president mr president accounts to parliament chovola baye the president akola the state of the nation address now ndoza awe chiva nti alabika bwaba yagadde bwasimye because wano mukuru Museveni before parliament tarabika bwasimye no the constitution orders him the constitution emulagira kurunakuru no around this time or you know kulabika owechi owe statement kakati wali yo kanchi kuvunulire mu rutabalo oyino okulabika oje owoze olutabalo olutabalo munsi Buganda before who eri parliament ku lwabantu very good wano mu Uganda mu Uganda mu Uganda the sovereign mu mbere eno abera parliament now mu Buganda sovereign mu Uganda bantu kwanti abantu baweereza parliament kuwabwe mu Buganda olutabalo tebaluwoleza abantu oluwoza eri the sovereign yes kabaka ya kutuma era jojo kuwoza olutabalo yagaba naye mundagano okuva mundagano yolwenda kabaka naye ali obulagid kimukakatako okugulawo olukiiko buli mwaka kati olutabalo olwo bwoluwoza eri nanyini mu yagaba abami ntigenda ontabalire ejindi okomewo woze because this is not new this has been and it did not come to us kubanga parliament aba America beba gunjawo enkola gye bayita state of the nation oba state of the union baji gunjawo olwa George Washington bwe yagenda ngo kutabala buli lwe yaddanga nga ino okunyumiza banne nti mumanyiwe tutuuse twawambye gundi twakoze bwetu twa nefuke nkola wane waffe baji sangawo no kabaka bwe yagabanga abagabe
Omanyi abazi bamanyi okujja kuno ne balowooza nti fubugunji fube baatusanga nabwo atabazi bana rumshana nze njogedde bigambo byange obugunji fube baatusanga nabwo bwali bwankizo obugunji fubo kabaka bwe yatumanga omugabe ng'omugabe ajja n'awoza eri kabaka mbadde nkebera wano abangereza n'olwaleero the sovereign of the UK is King Charles the Third. Jibawoza olutabaalo. Ye yasiding obuyinza n'abulekera olukiiko. Chibazo, I'm not putting anybody to defense. I'm only saying. No, I need to school you. I think I chifuse person. Bwagambe toina lubuto. Andi bo botandika okuweta. Bwagambe, therefore you have to otomanyi. Please, Chibazo. Genda maso. Bamate mwaga njogere mumbulire. So bogama nto ina masiga asatu. Bo ina luchiko. Where the population is represented. Then oina katikiro. The kabaka wa Bweru. So the kabaka wa Bweru makes a statement. Kabaka is part of Lukiko. Katikiro, sorry, is part of Lukiko. I'm saying yes, but appointed by the kabaka. Because katukwano kabaka gamba, alonda kabaka, ye gwaba yesimide kabaka talaba mukamwani ebyafa bitutegeeza tyokuva mwata numwena olukiiko lubadde lulonda katikkiro kabaka namukwasa ddamula bwe kyali ku mikairi kintu bwe kyali ku mayanja nkanji nakugamba kabaka yoyizo okukyusa ennono musawo okusinzira ku mbeera ngayebuuza kuba ku lubanna abataka naye kabaka talaba mukamwa saagala genda nnyo mu nation so is the katwano therefore tulabye that the sovereign si lukiiko according to explanation Mr. Chibazo the sovereign is the kabaka so I would therefore understand ajja bwayagadde in other words ajja bwasimi the but mukuru katega walu chalese katuli kunyurirum sirirum ya kabaka before the British sirirum ya kabaka after independence before Museveni kakati tuli mu rurimu eyakabaka after Museveni after Museveni agenda di chingamba Museveni maina ina kisoma today is month majaga there are three Musevenis so kati ndiko Museveni waguru yes saba gabe ndiko Museveni waguru mkuru katega gamba ba musaba you get in other words choyina Bakaterega, the National Resistance Army, and therefore Choyina, the National Resistance Army, Yachibawa. It's true. Absolutely. Thank you very much. Atan Yachibawa, the Army Council, of course, under the resolution of the High Command. So, therefore, Chino is an operation. Is a military operation. So voila, the chajamusiye nga chimazo kuyita. Nye, musiye ni mchikona mu. Chajamusiye nga chimazo kuyita. That's why we had the army military people musiye. Chaja as a military, it's a military operation. And therefore, obwakabaka nekabaka must fit in the strategic security. And chora mkulu Museveni achogera kujo. Naga yes na musinkana netukanya bwaba ngo bwakabaka bugenda kuyamba our strategic security. Kat question erinti singa oli abubawa mu assessment ye tebuyamba his strategic security. Kati buli beyond America. No, just wait there. Mwembi. Siye ya bukuna. Omanyi, oli asobola okutebereza nti abawadde. Maybe Yoweri Museveni in his person ngazeyo. Emboze eri Kateregga gy'abadde ayogerako eyagambibwa Mulwanya muli Ssemwogerere. Mulwanya muli Ssemwogerere personally agamba nti ne mwami Museveni amubuuza nti nawe Ssemwogerere okkiririza mu bino. Ebyo bwakabaka. Nti naye the hope of mwami Museveni at the time yali Kibawe.
kijja kuba dibirira kikole ki kigende ani cyo kusomawa mumbozi zabe anyumya nabo unfortunately I'm seven traditionalist singo bugabe webuli singo bugabe webuli abantu bali bwagala buli singo bugabe webuli neta kabali wa the ministry of antiquities nani so I'm saying ne, beyond that nti chirigwa choroza nti ya chigaba olwobu agaze era chaina capacity okuchisikayo cha muzito wako kakati chicha chiri beyond no him. Yes that's your opinion yeah, tete china kwa iguza fa baino bwa kabaka ntyo katomwide katayogera ngara dis ngayogera ngara dis kakati mukuru kibazo and that's the truth jenjagale veyo mukuru kibazo nze bwembanu wanyisa mu 7 strategic security. How do I throw out Museveni? Nga sikitunu demu. Bwabanga agamba, it is my shield. At a strategic level. Now, then katutunule 31 years. Later. 31 years. Mbani nisa kuwa yuka information. Jesus Christ. Kati kiliza. Information jenye kuwa nti, omuku ba diplomati ba fisijia muatu lalinya. Ataiza no kubanga alimukuli ila programu enu. Bali mpasuwe dinzo kuwa gira semu ogerele. Ne ama naba UPC. Ne vamu gama, ndatika sita tumalo kuja omu 7. Gwetu zako ye mtebi wa mwe. Yadu kamu, baji tangani ya semu ogerele. Interpretezi yali propaganda ya mbiyari yali achimbulira chabuntu information yali achimbulira chabuntu propaganda abinare mwemwaji tuzako mtezi yali propaganda yedare ayupi se yaba agenda no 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 katelega mpropaganda yu nagenda mwe ya crafting ira naganjo obota atuse kisumu erase mwogerere wako atirobu yinza ngo obota jia mpropaganda yu mwaku birobula ngo wasasa nyobuwanga muyu ee yakoroza ntabala batwagala nyene msebe nayo ndokutwagala nokutumanya kulwana February mezi myaka 5 osobola okutaya batwagala nabo banji omanyi osobola okuteeka ko kweche kigambo kyosuteeka ko mu luzungu batuba tuchifula negative oyongera ko obwongezi ka prefix wali okutwagala obo butatwagala kisinzira kwataddeko prefix na ajijeko. So 35 kati wewe ujaguza emyaka 3 mugumu ujaguza progress ujaguza survival ujaguza existence mbali ya kutunulira survival what are the threats zisoka zili 5 bwo uliriza statement ya kabaka agamba bino na bino na bino na bino na bino bwe mate mwegendereza omulabe waitira. So what is the definition of omulabe? In my view, omulabe is the national resistance army. I said in my view and you give your view ya room shana. Eh, I don't know why you are hostile with it. In any case, story na yeye. Anje ono we na rem. Tali. Asingero mshana. So my view. Guba kuguba. Guba kuguba. I'm trying to manage. So the national resistance. The national resistance. Ame. Aranakuba. Yes. Tu abuza Mukuru Museveni and I was in that meeting. And Mukuru Museveni nga tugamba. Bwetuba nga tetuwadde Baganda Federal. MPs bafite bagenda kudda. We are in that basement of parliamentary buildings. Katufene tumubuza ato yagala tukulichi. Tuweyo federo. Katuwe kumubuza. Bichi bimwakanya ako. Na bichi bimutakanya ako. Because fe. Twali tusobola kuingira okwebyo. Bimutakanya ako. And that's the agreement. Because binobiro ura agreement. Wechivazo choina officially oineyo biwakanya ako but to officially toineyo biwatakanya ako but ngasena agenda ko biwatakanya ako because yatubira wakatono ngati banaba kumugana oine nsonga semasonga mengu zebadde pushing now katiba sirifu. Walo sizoni nga ensonga sema songa zifuze ensonga sema songa as we speak right now abasirifu why
kuwachi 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 basirifu basirifu akenda maso basirifu wa pressure eva mu NRA basirifu wa kweyagalira now the Kabaka also said three statements esoka Kabaka tabera na musigirwa musigire musigire echo kubiri inaza tasoraga anti nze mvudewo walogengenze kibazo ya jyo kuberaho echo kubiri yerondera katikiro gwaba yagade echo kusatu nayo gera ku the role of bataka soke nkubwe kanonkomeo kakati gasimba gana ne banna maulide ne na Charles Romsha na Siraje Rubwama ne Ahmed Katerega Rusanza nayongera ko yakoni kati biri mu maso so when we in the sea which biri mu maso mulindwa ate onyaga walinyagara kuvao na yongera omanyi mulindwa biri mu maso yo mwamukola bubi kakati nga tuli mu butimu ndi abulambuzi ko bizinge sese neta kali mwali so kati neta kali mwali besese kakanyewe mulindwa biri mu maso mukwano gwange buli rengende kalangara munonyi neche mwamukola kizibu nnyo neche kakati naye bulunyi mbya mobilization mu Greater Masaka kakati mukuru kibazo bwetugamba mukuru mu 7 ku byokuza federal nga tugamba batesa neya yaya katuwa ko bitono ne bamugana okugera lekerawo ati yekola yawa no omwa yaba leading ali mbere mu maso lieutenant nga lieutenant yagamba general ibi bitereke okubiri was mari ya matembe then walks at was kati se kankubulire yo a small story mami Museveni wawulo yeita ku WBS twabiranga ne program yes twabiranga ne program nawe wabanga ko ne ku olu tewaliiko twakola program nze Semuju ne John Kakande ne tamale mirundi kati mwami Museveni nabera uncomfortable ne bitwayogera na abali bamwogerera na ulira nti teba deliver miringa message naga tujidem nga nange wendi nitubera instructed ngala nkujukize nitujiddam ngala nkujukize kwachava nitujiddam anti nyagamba nti oh dear Fridays in teso umutikimi nyanja katwe mugambe wenyaye tebisobara kubera mu Fridays na akalika mu jomo ndabe na ye buyaja yali atusubira ku discussing the floods in teso ne bigendirako ningamba banywanyi betwali tutudde nti ne president temufuna mirundi ebiri buli chemwategeka tuchimubuze ki kati an unprepared untutored UN kaguta Museveni ngali unprepared ngali unscripted nachuka nimubuze but Mr. President kunsonga za Buganda naga but we didn't come to discuss Buganda cause but you're here wa federal mwako mawa nachuka natutunulie naga that issue was closed Semujunganda na amubuza how was it closed, what is the position federal tujisubira di nalaira never this is not going to happen nalaira waliku mpeo kati abekaramu ne tukuruku era nga position ye gamba never now abama ulira abawa andika the story we are running kumande niganti president alaide kufedru katibu ya kube simu naganti that wasn't the subject of discussion era mtamare mirundi manye mruwade na alagire chisoka ni mamu gamba alagire tv teda yoku koze sa cuts ezo kunsonga ya federal neba kubira abali mu new vision neba bagamba te story te mujikozesa ya federal ireyucho nga yabizemu in the spur of the moment kati bwe bigenda okudenkera naga sibyagala yo nenga yali ayogedde ekiri ku mutima ndi kikafuwe so kakati basa tuni bamugana biri mu maso miya matembe katibiri mmaso yali ayogerera ko muzimu nemukadde bidandisali nagamba ago ikintu kiturekere tujya kuchukora ko but che yali akatubira ko was kibatakanya ko disagreements was on taxation and taxation 1% chi Buganda jesigaza 2 nga debate erint ani ana na collecting agamerega waya gara 30%
because they hadn't agreed on the percentage. Where got a percentage? We soros a cent in Uganda. We central government or two. In other words, you meet the cost of collection. And we are not collecting. Bino yu wala strike se zero zi jakubi ya kufi eyo kubiri andi ya kusatu So that's why there was a disagreement. Then the other question was emisoro yuva mu Kampala, so the status of Kampala, and the question now was, do we put Kampala mu Buganda? How do we define Kampala? Chovada twice around it is Kampala of Buganda, but not Kampala in? Kampala located in Buganda, but not of Buganda. Of Buganda is Ziliendal. And they were deemed to have cooperated. Yeah. Yes, so it's Kampala located in Buganda. By the way, it's just simu mwachisamu. Mwabasiye, mwareka Kampala mumuje Buganda. Paramete yomusambu, ye muza ne gamba located in Buganda. I think what we did in CS, I'm not talking about the amendment. So Kampala became of Buganda. We are talking about deeming. Dimi Kampala tali atuoli msa katanga bogamba ngabo gamba bushenyi ovankole ngabo gamba maugora okebudu se of Buganda ne Kampala te mwagiteekamu atchengamba. You see, that was the debate. That was the debate. So twagano kuteka Kampala mu Buganda. Why? Because of taxes. Because of taxes and so kati our of those contradictions. First contradiction is on taxes, revenue collection, sharing and management. The second contradiction is on land. Now, do we put land, Buganda land, do we create a Buganda land board over Ankole, over Busoga, over, I'm talking about CA. Or, if you take a Lideyom district, in other words, there's not full a district larger than the entire entity. But Chamberlain Data Kuland, the larger issue was on Bibanja holders. Bibanja holders vis-a-vis Mile. And Bobo Jukiraka Koza Mtale, Ngaba four means the Bibanja Holders Association. Associations, whatever it is. Echigendero was mobilizing and uprising against Mengo. Because ayariya pushing nga Uganda land reform or that land bill ya Omara Tubo etc was Mengo. Katanga bano bayinciting the peasantry in Buganda, the dispossessed in Buganda against Mengo. So that's why I'm saying, therefore, that threat and nene erwanyisa against Obwakabaka is the national resistance. Ame occupation arnakba. Because emanyi the role. Singamba dene center ero nandi kufui. Emanyi the role. Obwakabaka jibu playing in strategic security. Why? And I will tell you a story jempulira because mkuru tajingambanga, but I will be very brief. Ntoli ya muyambanga okwambuse mundu tusimago guns kumazi wa na jamu sabi na mkuru mseve nina kuyamba kuhuje guwa yo tambulize mundu katozi tambulizani. In other words, bogamanti orutaro ngaruganye mkuru mseve ni yaita Sabataka amuyambe kurutaro. Then who else agenda okwito muyambe but for the disagreement, because your mind ya gerira. You helped me yesterday, therefore you may help another. Mwaka musema teka tebuali. Mneka tebuaka uina webutandikila na webukoma musema teka. Ova masaka. Tichita kisa kugenda mwere bengi. Ova masaka chubuga chukuru is a cup, is a stay now. So you add you and reason like nga ova masaka. So the way you used him against Obote, Omulala asobola okukozesa that institution against you. Kati Museveni wabagitunuulira. But the larger question eri nti bakukozesa bagikozesa
okusitura Katerega alwane. That Katerega was a liberated conscious. Unuwa gamba kati mugende wano mulwane wano te mugenda bwo ovuga kibazo as an institution is a liberated conscious obana yetaga liberation. So those are now the two threats and indaba emphasis ya manyi nyomba dempuliza kati kirompulizani the threat nene nyo eva mu intano those internal contradictions and abajagaliza ababwagaliza babulire ampuliza gasimba ganene manna maulire eliya ganti ha mbozi yolwa lero ngebadde on the edge nyo erivere edge John Sebanakita chiresao siraje chigambo chimucho kachoka kubasubuzo okweka lakasa abasubuzo okweka lakasa obo okulemererwa okweka lakasa sibavu nyo baina capacity bobe nyini okwerondamu abantu babaje mu parliament baje aba baba nyingirize omusero kuba gukolebo mu parliament oba ba sponsoring aba abakola okugende omukuru okusaba tayina sha jja kuba wa bomba musazi kumira sana fumu zimire mwenye musigala waka deni solution yevueyo meanziza siraje mienda kwa takatelega ndiyo kemale nero mshana omanyi siraje anzijukiza bimu kubia creating bibina vyo bufuzi mawanga gabulaya zali labor movements abantu bwe baulilo kunyigirizibwa aba socialist nebatandika okubalyamu ebitundu nga babasuubiza eggulu ku nsi ne aba labor movement nebagana ye fitukoyo okusabanga government okutuwa labor movement nezimutatinga nezifuuka ebibiina by'obufuzi era nga bw'olaba labor ebungereza nga bw'olaba socialist parties ziwerako byali bikunsu bya bakozi ni bavujamu ebibiina by'obufuzi siraje kyagamba agamba unprecedented but not totally agandi nimwe basubuzi mwe mwinawo sente ninawo omwami yasubulanga China ndoza kati yakikirira na kifuma yakikirira na kifuma yani Simbo or something like that. Walwa inechi nsimbi za district. Simbo. Simbo. Kwa akaunti ye. Simbo. Hii. Ya gendo kujira tinakane. Inzi nsimbi za angebo. Inzi jambu subuzi. Inzi yuwa wano. Sigenda. Siraja abagamba. Musimbule. Banobaru mshana muwe simbe ko. Katerega. Aba suuzi. Very briefly nga siraje wakoze. Unakuru wa jula ya satu mulu mu. Lwali wangeri nga siti. Ntu lwali kama tikiraga kabaka. Ngojeke bidabyo nasubira presidenti yaluwa ye alita manyi kisinzira presidenti yali mutufu okukiri ya laizinga ne babanga bayina kufuna lunaku lulala kiri ekiri ekyabasubuzi kisinzira waluwa katoba peto zo brado bakaliwa yalwanirirange nnyo abaddugavu abakyeru pe Kenya babajeke ttaka bwamulonda nagenda mu parliament natandika okulyanga ne bakyeru pe atenga gata kakati piano chechient enanga ino kubera ne pesa eriddugavu n'eriyeru kati oyo simbwa ndoze ekyo kyali naye ku side ya NRM abasubuzi bayinayo waliyo oga gundi emukugundiza veza structure yaba entrepreneurs abantu aba abakiika ku SEC abakiika mu national conference abakiika mu neke NRM nga bakiikirira abasubuzi n'abamakoliro mubakozese kuba kino kye kibiina ekiri mu buyinza kyalisirwa omushana kakana abavubuka abadde bekalakasa naga ensimbi ze babajjamu abasubuzi baziba Nenga abasubuzi basirise. Ah, bagona maduka ne abasekerera. Kakati therefore mukuru kibazo. O musubuzi yena agena mukwekarakasa NRM kubi. Anagala weduka ekizimbe NRM ekikwate kitundi. Naba maduka balagagala NRM gakwate ebintu ebyo auctioning. Gwachi. Hanti kati fina tambulire wamu kwezi bali bekalakasiza ne babaseba namwe ne mbasekerera bakubo ugana yo uvubuko ubogera luzungu kabubeka babusibe kakati therefore nabo feeling NRA yena nagara we kizimbe NRA kwate ekitundi cyari si cyagamba gizirinda bo rwanda it's terrorism it is terrorism why are you subverting the economy the value chain system your supply chain system you are an enemy of Uganda ebizimbe babatu